okweli ya mwenkwe olwale runo nchimanyi bulungi tulimu ne bambega gendo lave nga botu botu kubile bifana nyi botu weleza bani abali aho bali bameka bameka abaze nze mbagamba namwe basindise nga bambega ekitofu mukimanyi obusawo muno mubukutte emyaka 15 gye mpulira ddala obusawo badde bwagaana yesawa tutereze obusawo bwaffe olunaku lwe bannonda nga mwenda omwezi ogwokubiri omwaka oguwedde eggulo limu nali mpummuddeko nga nninda enkya bantikire ne bankubira essimu nga baabukedde ne bangamba kulanama yangu wako wano mwena tubayise abakulembeze kubanga nze siri mukulembeze ngenda bugenzi kubeera mukulembeze nti nenda nyawo tewalabye akapapula kawokedde akokwosa jjo mwena baabataddeko naabe ebizigo ne mu bizigo mwoli kuba ebizigo mubiteekamu habo etteeka ligenda mu maaso kambwe nnyo mu paliyamenti etteeka eryo lyali kambwe nakati likyaliyo naye lyaweweera balabe kulannama ye ekisanja agenda kukitambuza atya kinaatambula bulungi mwe mukyali wulya nga litinta nga we lyali ne bagamba oyo musajja mukulu ndaza.